I'm being honest. Simanyi obanza nina empisa embi maaka, simanyi obanza nina empisa embi ande. Nze byaddala mpalaniddwa abaana bokkabira. Ne mukama waabwe. Naye nga billa wallahi sirina kye nali mukoze. Okujjako ye okunfuna. Daya se story ogimanyi. No problem you have, you're so nice to people. And so, ensonga z'omukulu oyo sisuubira nti zaava ku mukazi. Simanyi naye ziba zaava ku mukazi. Ando kimanya abakazi sebababba. My brother, tebasobola kubba mukazi, tebasobola kubba musajja. Omukazi yasalawo. Omukazi bwakeera ku macha n'omusindikira message. Unomugamba manyi kiriwa kinebwa kitimba mbana yuke bichi komawo mbiteke mwaka buli agala mbiteke mwaka buli no bina ngo nogera buli kimu era nasigala nga asigadde etali wuwo obo ina kumanya bumanya masibye my brother aina ensonga zena yali bannyonnyola lwaki in between the two yasalawo kusigala eno okisegeera. So nze sikisola agamba ti nabba omukazi kuba tebamubbaze sabba mubbe nayagala mwagala omuntu wange. Andeze nagenda okusinkana omukazi gwe bagamba nti uwenze babingamba nabingamba bugambi nga simanyi nti baali beerimu osegeera. Nze omukazi n'okumutuukako studio wenkolera gyenkolerako eyamiyagi omukazi walinga nga waka waabwe osegeera. Nze nali simanyi nga sibimanyi nze twesanga eno nze ndi weeno siri weema kindi ate mukyusa sobola okubuulira amazima mukyusa gwe waleeta diva yogera amazima ate mukyusa emboozi yonna agimanyi. Mukyusa yalowooza nakenyiri abingambako yalowoozanga muntu nagamba ensonga ezo zooli n'oli kuba omukulu yasindika bano. Tuli ku mama concert bagala tujjako naye nga bantu bange ande tetugenda yeyo gwe kyona manye anse ntufu yebambi tewali buzibu nti oba tuyankola kino oba yankola kino yenza okuba yanomamu olw'ensonga eyo naye nga billa wallahi billahi tallahi sisobola keera ku makya nenkimanya nti ande atale nakanwa agiwowo ninga ne mugamba nakana agyomanyi oyo ande atale ali bwati muve ku muchawe yagala nze n'omukazi naye nakola ekyo tekisoboka bannaye omukazi naye bwogala n'omugamba ebigambo byo n'akikola omanya naye abeera geege okitegera abatamanyi kyayagala gwezi yate negamba nti omanyi onaye mukola bwati nakkiriza okitegera ebeera gundi ya muntu kati otandika okunteekako embeera olw'eyo ensonga ngana mbasikolega naye nga nze gwoteekako embeera okimanyi embeera yonna yonna ogimanyi tetugenda yeeyo sigimanyi bangamba bugambe kimu nti saagaliza mukama waabwe obola kuba ndi saidize eno bali saidize eri sikimanyi simanyi naye nga tetugenda nnyo bantu tetwandibadde nnyo budde abantu bakkabira bajja kunyiiga bajja kulowooza ebikyamu twagala bakolerako mawulire banyiiga mangu tubeesonyiwe bambuze ebibuuzo ebirala. Kati nzani lwaki mba neri independence webeerawa si kololo kali lwaki wa independence yaki tutte kololo agamba aliko amasannyalaze yerabira nawe teyerabira bwerabira naffe maama tujagala wano owaffe no wa Uganda yonna mama Fina kano kavidiyo simanyi oba onaakalaba sigamba nti nkwagalako ssente nange nteekateeka abantu bajje bampagire kyesinga okwagalako kale wakiri obeere nkuyimbiremu kale nzijeko bujjawo omuntu omu antuuseekeewo naye nga tofunika maama notuuka okuteeka mu kayimba kange nti maama Fina nkimanyi oli maama wa ggwanga olw'ebyo byokolera abaana ba Uganda eno ensi yaffe eno ekaabya amaziga
byotukolera oli maama wa ggwanga, so you deserve that respect. Maama nkwagala nnyo, simanyi oba onasolola baka video kange kano naye maama njagala waakiri kale nzije nkuyimbire mbuyimbi zikavasi kolimu kuyimbire mu maama yegwa omuntu laga essanyu mu nsi muno kyokka gye bakimala. Mama wa Haji Hamisi ne Haji Yasini Haji Yasini kyali wange abo nabona mama we wali mama nambaze nyinza obutakufuna nnyo. Mama wa Kamili ne Palace ebisere byo nali nkyaba mama balatu basonyiwe naye abo bemenye kunga mama Fina bambi simanyo ababire nakutuwako mu budde newe nakutuwako mu budde mama badde nsaba oberewo kunakula mama oba si kikale nzije onsindi ompo obaka baba mama mubatuusize mbage bade mama Fina yakoze bwati ne mama anga akwagala nnyo namujako kyamugattako lwalo mugattayo namusuula ate namufuula kyensaba Bannayuganda omanyi waliwo kyebata baddayi hard fans mwesigenda bagambayo nga gwofiira ku oyo oba akoze ekibi oba akoze mumwe abamanyi naye omuntu nga olimu ensa nga wakuzibwa njala weegendereze nnyo ebitambula toyinza kuŋŋamba nti ono ayawukanye ku muntu noono n'ayawukana n'omwana omuto champion nze nasirika kuba bo bonna abaniga be mulabayo bonna bajjayo after me batiktoka bonna bagoba omusajja oyo n'alumba nze yamukkiriza ne muteekayo ng'ensi temumanyi naye baganda bange ndabye amaziga nkabye amaziga nga gavako oyo omusajja naye nasirika saavayo ku tiktoko osegedde so enamba yange nemugiwa omusajja oyo ali ku studio yamwe ebisera yali akyabatenekanyawo natwala nabiri gaziga fikisala nabige namwe mama omusajja enamba yange najja nanonya nga ino limbalwa yange bulungi nnyo ne mukwata ne muteeka wano bano baaliwo baalinga noono nga batabula noono nga ulamuze batwalawo akina baale no byonna byewayogera bituufu namuwayirizaawa nekko tukatisa noyogerera muno nze sina kina kukola kibi sirina wallahi bila vayo chogera bwe mubanga mujjukira bulungi bwe babanga bajjukira bulungi bwe twakuba oluyimba lwa Mbatisana enkuba vaasi nti bwe mbalaba nga abatiddemu balaba denja wanje tolinawo nkwatana natambulanga ne muganda wange oyo naye ng'atuuka ne mubaatunga vaasi ayimba yange ngayagala obalaga nti agi owninga naye nga it was my lyrics nze yaziyiiya osegera so kyenyiza obagamba tetugenda kukuba nnyo wala naye embeera z'okwagala okuyigganya banawe mubalinnyeko yakijega tomusindikira buno buzonto bwo buli bwana bukomenti blandike tumala mwana tukoteka muwaka my blaza fefe twakuoneka tukwinako buzibu bona nga bakubira nanze simu nga bonna bamuzaalawa netumuteekayo shozi na batwalangako na bana abaana ngotuka ku show omuniga nga tagala bano bayimbe nenga nawe kenyini omuwaddemu buwi byonna bikole kale tukyawe totwagala naye tosika buchayi mu bantu ate kutuchawe tuna kyetwakukola my blaza nosina kyenakukola nga nakubira mukazi nga bwogamba abantu nsonyiwa kale kyokubira omukazi yasalawo kiri eri osegera muntu oba omwesonye mwaye bulabi musabira kimu sho ensale osegera abantu obennyininyini bemmanyi bale mukusekera nenga muli mu kintu kimu sho ensale nenga mazima ndakola nabagde nembu Kingfa Didi tukola nga press conference naye asobola ogikola esazi biba byakwavula sola kino kirungi my blaza nnyo era byemu ku bintu byensooka then ebirala yemmwe emikwano ebirala bye bantu abamanyi ennyimba zange n'abazitambuza my brother manyikiddwa ensi eno nze nnyimba ekoboko ngabagamba anya ele ankokonyo bamabadamu kokonyo so fame bingi byenfunye yadde ebibi kijja kimu nga kiri solid my tano omwana ajja asobola okujja na spreading a virus ku media n'amagambo ali bwati ne bwati wallahi bantu mmwe nga tofunya na clarification n'ogamba kitufu ali bwati ne munkyayiraawo niyo nga sina kyembanga buli wenyini ku stage bwa bucupa osegera so mbingi byenfunye my dear yadde ebibi like bikubazi knockout zokka
naye kulwana okimanyi so ebirungi bingi byenfunyemu bingi nnyo era buli lukya nze ne musajja mukkiriza neebaza Katonda olwaki kyendi basendagala gye bali emawale bali bali mu kkuba misota ku kyalo nze ndi wano ntukoze ka press conference mundaba ngina nakwita abantu bange baje bambererewo okwo ate nzire kubire basendagala ennyemba mbagayo wana ekiro kiri bwe kiti so my brother esawa yonna obudde bwonna neebaza Katonda bingi ate bimanyi bwe nasigala nga nzikiriza ngamba kolera eki kye mwagala owulira bingi ebigenda okubeera ebirungi ebijja mu maaso awo oba tolinaamu osobola ogamba nayabika kati nze mu kuyimba nayabika naye nina kampuni yange ya Stekumbucha egenda gulayo tiketi 2 eza ordinary Stekumbucha wanika Stekumbucha kati nze omuyimbi tuba tujja kweraba ne King Fa bingi omuyina kyemmanyi oyina abalala abamulina ojje otubeererewo tuvudde wala nga tulanga concert eno naye ndowooza keekadde ennaku kati wabula mbale bambi mujje sagala fukamira mbajje tiketi ekyategere yena kyogerako ali kazo kenkubire manager ngenda soka yangambye dda atugule tiketi ya sikati anti soko otubule nona kule tuzifuna kasoka embibale mu nasoka ayogere teri byakubala soka lowooza nizo gamba ngenda gula tiketi oba 2 ngate nizo gula ezisinga kaawo tegera kali kasoka endowooze ekyazisinga kaawo tekiriyo bamenya banange mujje baleko amanya kakono naye sente anti saabimanyira kakati amanya kakono banange mujje muwagire King Fa si mwezi guno nga 5 okitegeera mujje muwagire King Fa tiketi ngenda gulira ku live ngenda gulira abantu tiketi ku live ku Shadi najja kumpa sente za tiketi nganze MC Fire King Fa sigenda muwa sente nina company nange boutique yange bagita Buvazi Collections fenga aba Buvazi Collections tugenda kugulayo tiketi za ordinary 10 engalo Buvazi Collections isangibwawa abamanye ebwayise ngoveeka bwala ewayise on roundabout ku right yo olengera ekipande ekinene era kiriko Buvazi era gobo otukawo no batosa no ga fire yansindise bana ba ande nja kunyambaza nja kunjazika bemanyi bazika nganze nga MC Fire nkyogedde kulwa King Fa kulwa mukyusa ene nsonga egenderi baganda baffe abaveeyo mu kabire eyo siko njaka gitwale nga nkulu je ngenda okwogerako eva ku mutima eva ku King Fa eva ku Dexa ngaffe abesaidi zenu bane abo mukabira boba okole endongo yonge eri clean omuntu wakera kumacha na akusinga bakita kusinga nsumika mu Luganda olutuufu omuntu wakera kumacha nti ande akututeko omukazi oba King Fa akututeko omukazi oba mukyusa akole endongo ennungi togifula ki mpalana abeyo mukabira bannaye omusajja ono mumwesonyiwe Dexa mumwesonyiwe tukiriza amazima asigalenga mazima King Fa mulungi muyimbi mulungi nnyo okusinga abo mukabira bonna botujja ku ddoboozi no bino nze mbyogera tujja ku ddoboozi King Fa mukabira bamwenkana mu ddoboozi botudda mu nyimba za message bamwenkana botudda mu zekisiru bamwenkana tukiriza amazima bya kushuga kotinga nsonga na kuyita bbali saka nyo bya kuyita bbali abo mukabira King Fa mumwesonyiwe ne mukyusa mumwesonyiwe bannaye kuba abasinga okuyimba oba magachi tuwage n'omukyala ya mutwala mukikirize bazaala n'omwana nze na maama taata yafandidde obwo nga simanyi n'ekyokufa kyekitegeeza so nga obimanyi tutambula n'abatiitiizi bangi mu nsi muno nze nange musicale mu ndongo yange abaniga bantaddeko tano nange za Friday era ngenda kukwatagana nnyo n'omuyimbi bamutaki promoter abamanyi basajja bange bonna ba anda abo kuva ku John Black bonna mpaka
paka King Fasano wensibide 1 nga yajingulira tonyiza ande kati nze kulwa Mariam Entertainment nga Kim promoter tuguzeeyo nze ne Kim I tiketi 5 nga Mariam Entertainment yajagula iye ya VIP ndeze jaba yakabeyi mwe twagala tujogere nnyo ate omwogeza nnyo ebintu yabijawana wansi ne King Fa ezange za mbuliwo ngaki mpromoto 5 ngenda zigula ordinary 5 kulo 5 ngenda mami ampandike ampandike tiketi 5 nenga ate nga nange naku z'omwezi omugw'omwenda nga 7 ngenda kulwana n'omusipi gwa Uganda kwa MCA bwe kiri ngenda kubangulayo tiketi 3 era bajja kumpandiika ate nga atese ordinary ate era nga security ate mwebale kuwagira King Fa bambi nera mbasaba nga 25 fenna tubeeyo tuwagire omuntu waffe ngenda kuleyo tiketi 5 saawa zino ordinary okay saawa zino balamusiza basebo ne banyabo nja kugulayo nzenga Mariam Entertainment nja kusobola kugulayo tiketi 10 yeah. VIP ordinary VIP tuandike cash muandike no tuzifuna di Friday no Hakim International yeah ankolera mu Mariam Entertainment ndi muyimbe